Come on, we go. Just hold on. Don't. Police ya Kampala mukadde ekikoze mitundu ebyenjawulo omuli Audi Kampala, Fufa House ne ku luguudo lwa Kabaka Njagala, nkisanze ku saa mukaaga ogw'ekiro okutuuka ku saa 12 ez'okumakya. Ngira polisi ebawunyisa mukuuma akapima obungi bw'omwenge ogunywereddwa ng'ogubaliko n'ow'emmindi asena era abamu babadde bagisaba okubasonyiwa. Don't hurry. How many have you taken? One. One bottle? One and a half. One and a half? What is the balance? I left it. Ngebade ya manyi. Ari ku gine sira kujuka mu kamanyi. Singo jo nga busatu. Aha, ni dak kamu. Abi abereko. Baba wa. Testing ze ko chono boganyi. Onye de ti. Obedanze, obedanya gwonde. Ti. Mbade kanyo. Mbade nyama ze mbade njuka mu ko gai. Amazi. Gano mazi. Bakira buli akwatibwa poliisi ng'ateekebwa kabangali wabula ng'esanze akaseera akazibu okubamu abadde baganira mu mmotoka era nga bano ebadde bakwata ku mpaka ne balinyiza ku mmotoka yaayo. But I don't drink too much. But the machine has shown us. Yeah, I know. Maybe I'm a diabetic man, maybe. Nani? Yes. Wagari huko. I'm a diabetic. You got a diabetic, diabetic. Diabetic. Yeah. And why do you drink like that when you are diabetic? Put the legs down. Okay. Okay. I obey. It's okay. Wabadde w'ensiita no poliisi yayimiriza omu ku batamiivu n'avuga emmotoka n'adduka n'atumira emmotoka endala. Wano babodaboda bamusimbyeko ne bamukwata batandika okumuyisaamu empi n'ensambagere okutuusa poliisi beze n'emutaasa. Buli mmotoka ebadde ekwatibwa nga siringi egisika nga bagitwala ku poliisi ya Kampala Mukadde. Akuliddemu ekikwekweto kino era nga yakulira ebiddeko ku poliisi ya Kampala Mukadde, James Lumanyika, ategeeza nga batagenda kuttira ku muntu yenna liiso aneetamiza n'avuga kubanga bano be bamu kubaviirako obubenje. Mbadde manyi abantu bakendeeza kulya omwenge naye kati kirabika bagenda beeyongera buli lunaku. Naye tetujja kutuula. Abat Kavuma yakusakidde kuli eno kubabukedde TV.